ye Yesu olwazo lwase oyo kwene kutenywede waliwo lwembangwa anyimusa anyweza Yesu yenange mpya elimu obuwanguzi obusukulume Sitani bwalumba makago wata Sitani bwalumbe kanisa wata Silimu bwalumba musayo wata Sebije binumbye wange nayo lwazi Nikulwazi Nani bade nafanada nayo lwazi Nikulwazi Bije bikubye kanisa nayo lwazi Nikulwazi nakwata sita Nikulwazi nawe kwata tota Nikulwazi kwata kubalwazi Butele tukomya uli kuchenda mnana katonyeze musamvira nga tuli mu program ya Fene Nganzi muwanguzi yetawanika mikwana balungi tukyagenda maso era nga tuli n'omuwanguzi wa fete mwerabira nakuzo omwezi nga 19 nakuzo omwezi nga 19 tugenda kubeera n'okusaba n'okusiiba mpaka nga 21 wiki ejja kujja kubanga kutandika kuna mpaka Saturday kujja tulaba obulungi bwa Katonda kusaba n'okusiiba okwo kujja kuba kwa kimemmete mu linnya lya Yesu. Mama party ya yes eyeyo onange musumba jeje olombaluse byo mulanga omwami wange yabuukayo bubuusi mu motoka ajja kwata omukyala abadde kimukazi wange mumukoze eki mukazi wange mumukoze eki bannange omukyala yagala okukwatako ani kana igwa kwatako musumba jeje olw'omwoyo omutukufu n'okukyuka n'okubala ebibala by'omwoyo omutukufu naye ffe twali bakaawo acha ayina n'enkovu ekyamama kisituse nakyo alina enkovu eyange maaso awo nalumooli ng'obusungu bwempulira nnonya gwe olwamulaba natuga butuzi oli mu lujja lwa maama nga naye nkyabijjukira nti oliwa akamwenyu n'akasego ke bali batakulabangako nankwata tugende tubimalire waka ayingire emotoka oba emotoka yaffe twali twagipakinza wa maama ingire emotoka nga nyingire emotoka ne mugamba saagala kulabako kyampitirirako musumba jeje kubanga omwami oyo yalinganga ngamba nti agenze raba baana ngenze safari naye ng'ate ejabeera munaye musumba jeje olwo buli kimu kimaze nalinyawo taxi namugamba sidda mu motoka saagala kulabako yannomba ku taxi n'abagamba muba muyina kyemunjagaza mugeze mumugyewo aba taxi lutalo lutandise nanjolayola nankwata ku mpaka nanzikatira mu motoka netuvuga netutuukewa otuula mu kifo kya maaso oba bakuba mabega naawe nga nsobola nga nkyayagalawo maaso musumba jeje nga sikyayagalawo bukawo bunyambadde nayombesa omusajja kyesaamugamba ng'ekyo tekiriyo navuma nakola buli kimu buli agenda avuga eno nga gw'omutomeza nga naye ali ku kimu amusore jukira musumba jeje kyesagambye nti nze ngeri family gye yali temmanyi olw'obuto okwekweka n'okutya abakyala bali kuba bakulu in fact bali benkana mama wange ku baana be bali bazaala kubanza omwami wange mukulu ne mukyala we senga yabadde mulamu leero yali badde mukulu nga bafitinga so nga sibaalamu bwe mbabeeramu nekweka okay bali abakyala abali bakyala be eyafa ne bali banne ne bali abakyala abali mu family ababaganda be bwe batuula nga bafitinga kati nze ngambanga omwana mu bo kati nga nze sibabeeramu era nga bwe ngenda okuziika emotoka entutte nga agifuelinga full tank nga nziika netambulirawo nenkola ki nogenda baali tebampulirangako baali tebogerangako naye in fact baali tebammanyi nga balaba bulabi balowooza baziisinga abalabu munange ekyo olw'okuba saakibeerangamu
saamanya era ne ssenga waabwe teyandabako era teyammanya era omukyalo oyo yali olubuto gwe baŋŋamba ssenga we yamuleeta oluvannyuma lw'omukyalo wange yali yafa amaze ebbanga nga single father naga omwana nga n'akaddiira yekka mu nnyumba ssenga we kwe kuleeta omukyalo oyo gwe ng'okyekwese ndi awo ate difference sagala tambula naye biki kumbe eno bampitako bannange musumba jeje senga wamuleetedde omukazi amugamba mwana wange togenda kaddiwa wekka mu nnyumba ng'amuleetera mukyala kwe kufuna obuto musumba jeje tuli mu motoka olwo kati bitawusi akuzaayo ewange ntuuka awaka mbisiba mugamba nkubuulire nkumaze ate obisibira ki eri gali makaago naye nga musumba jeje sinaba kukujjira kugamba nti nombisibe Leira yangattako okusiiba okwali wano ng'omwana oyo Leira oyo yandeeteranga amata yanenganga ndeetera amata naye ng'asabira wano mutundu omukyalo oyo bambi nga buli wajja andeetera obutabo andeetera ambuulira leero tuli mu kusiiba tuli mu bino bwebi nga nenyingira mpolampola mu Katonda so natuuka ekiseera ne ŋŋamba omusajja ono kammute naye nga njiri ya muwala oyo ye bulwandeeteranga amata yafuuka mukwano gwange nnyo nga muwola ku ssente ng'abeera wakasiba wamata agatundirawo wange kuba nze natundanga byakunywa munnange musumba jeje ng'omwana oyo yanyingiza mu kusaba kati ng'amanya nti kye nnina okukola kiri eki ng'anteganga ne TV ku Sande ssaawa 2 owulira musumba omulaba ne ŋŋamba mukama ndabika ndi mu nsobi kanninde owange kanti omusajja ono alina empeta agende waki agende ave mu bulamu bwange olwo ndi lubuto olwa second born nze okumanya amazima ntuuka ekiseera nsiiba Leira olwantadde mu kusiiba tusiibe tusabe nga nkwata ne tusaba kwe kumanya eby'omukyala nti gyali olwo ngenze mu dry naku 3 nsaba mukama nzibula amaaso mukama mpa ekisa mukama nnyamba biki nze kwe kumanya nti omwami wange omukyala yali yafa kwe kumanya at the same time okubanga nabeeranga nsaba eno sijja yakigamba ekyo bakingambera ku kufa era mu kusaba okwo olwo nsaba ebintuntu bane mukama alina ekisa nali sirina we nsabira nti wali awo naye olw'ekisa n'okwagala Katonda aba yatumanya musumba jeje bino byagenda okugwako naye nga tonnamanya bibala nga sirina nakyemmanyi omutima tegunnatereera sirina nakyemmanyi manyi omuntu alwanira mubiri kanyombe mulage era wemadde njagalawo kati olutalo lwa mubiri si lwa mwoyo lwano tulabe mwoyo olwo mbisibye ngenze mbikubye wa mama aŋŋamba ate kiki olubadde naye olwo nga sinaba kugenda kumanya na mukyalo oyo nga sinaba kuviirayo nkunyumize wawe na uteera obutwamu ne mu nsawo okujja wano mutundu okutuuka okujja wano olwo omwami wange nze we namanyira nti olwo bafiiriddwa mulamu wange afiiriddwa omwana ngende nziike ndyoke mmanye nti alina omukyala nteeka obutwa mu nsawo olwo nzizeeyo ewaka bwe nadde ewaka ne nga naye abaana bange bagenda kulya kingenze ku kiyosiki we nakolanga nayina ka container nziguddewo ntandise okukola neŋŋamba kankole siina kyakola omwami ajja akiika emmotoka mu kiyosiki aŋŋamba tuddayo ffenna awakabati babiri sikuleka ne bwokola otya sikuleka nsumba jeje nga omwami agenda waka already kati yali amanyiddwa wadde nga twali teyayanjula nga tampasanga ng'atika bintu nga tukomawo waka waffe musumba jeje nga ngamba kanviira omusajja nga mpandiika bbaluwa maama omusajja mutadde kirabika Katonda teyantegekera kubeera naye omusajja ono alabika si wange olwo nnwanira mubiri n'obuto bwange obuyitirivu mpandise ebbaluwa omwami naye mulekedde ebbaluwa mu kiyosiki ntambudde ngenze naye olwo nali ngenda wa Leira nsule wa Leira n'obutwa bwange mu nsawo maze okuwandiika eddaame kimpitiriddeko ngamba kamwesonyiwe mulekere emirembe nange nga mpandiika bbaluwa naye n'obujja buyitirivu nnyo omusumba wali tobumanyanga ate nali mmanyinze atali mulokole mmanyi bino byagenda mu kanisa aleluya amiina okitwala nkitutte naye ng'ebyawano sibikola ki okusomesebwa kuno nga tomanyi nti omuntu bw'owulira amawulire amabi omutima gukola gutya ate nga nze manyi nti obw'owulira ekintu ng'ekyo kikuyitiriddeko weeteekemu omuguwafa owumule
musumba jeje nga mpakinga butwa wange bulungi nnyo mu nsawo olungeze ku kiosk okola nokola sakola ki sakola olwo musumba jeje brother wange tamanyi tewali amanyi kinkwatako ne bwe nano banenzire waka mama samugamba nasirika kubanga olede yali amungo bakoda nenkola shi ningana aluwa bamungo musajja bamukugana nayo gamba ebizibu bigena nebikugwako nogaye kati nzirukirewa kati nengamba naye kati nkyakola ki munange musumba jeje mpandise balua mama omusajja temumuta temumusiba nayenze mama mulabiriye bulungi abaana bange gwe omusajja ne mugamba tonoonya namulekerawo balua yanzijukiza ne date bwe najje mutundu yangambye nga 7 ogw'omunana ebbaluwa yagirina ne leero era awuliriza eddame mugati tonoonya ne bwenfa tonoonya wabula labirira bulungi abaana bange nga nkwata essimu nga nkubira abantu bange baali batano nakubira mama ne mugaa mama obulamu bwo bulabika buganye naye labirira abazzukulu obulungi nga nkubira mwannyinaze gwenzirako oyo mwana wa mama wange omuto mama yamukuza so muyita mwannyinaze gwenzirako naye nga mama nze first born ne mukwene ne mugaa Dani labirira bulungi bawalabu nenkubira akanzirako ke kasikira tata wange kati ke kannyinaze nenkagamba lisani labirira bulungi bawalabu nze byange esimu nagireka mu kiosk kisagala nawo nga kintembi bannange sitaani mubi buli obujja sibulabangako nga ngamba nze okubeera n'omukazi omulala wakiri kanfenfewo omusajja ono amanyidde nnyo sikyasobola kubeera naye nga ndowooza kimu kwewabutwa kufa nga mpandiika bulungi eddame lyange alirina liri alikweko kamala ojjukiramu emyaka gy'emito gyoweewaayo webale nnyo ne loosi gyenkoze nojjukira loosa babadde bakunoonya nga bangi nasalawo mbeere naye muntu mukulu mbadde sisuubira ate kola ki nawulira bubi nnyo neŋŋamba noono bwe ndowoozeza nti at least abadde ampa ekitiibwa njagala ate bebi yakoze kino ate abaana abawala baagala ekyo bagamba kangende noono omukulu ampa emirembe fena tuba tunoonya mirembe taata anaabeera taata anankuza munange musumba jeje nansitula nsawo yange olwo leira kakwano kange kali akambuliranga enjiri kasula eno najana eno ku Ntebe Road n'amasuba awo ku Kyebusaabalawo ngenda ntuuka mu paaka enkadde mu kifo ky'eddinyeze n'amasuba nalinya ya Daddy Tom ng'ate manyi mukama apanga munange nga omwami alabye eddame yemulekeddeyo tanoonya kanetta afune emirembe njirese naye akapapula ke nawandika contacts nga nkubira bamaama nazijja musimu nenge na buli omu musiibula munge nasiibula abantu bange ab'omugaso nendala ng'okiwulira nti ogenda yes nga mbasiibula ne mama namukubira bonna nabakubira ye gwe saagamba jjukira nti yali amanyi nti nyambadde obukaawe era ndi munyiivu ndi mutaamu nnyo nga tansemberera ajja n'abeerawo mu mmotoka naningizaako buki nga nti buli bwemukwatako nnuma mulumi munange musumba nga ninya taxi jukira nali ngenda wa Leira nalinya za mutundu n'obutwa bwange nga njija mutundwe taxi ngenzijira mwana ku gate nga nyingira nagwa ku musumba Patricia by then omukyalo yali akebera nsawo by then teyali musumba nga nkebera nsawo sikwe kusanga mu obutwa bana abasecurity omukyala akebera ensawo nga naye nga ndaba amaaso gazimbye kuba nali maze ennaku nga 2 seebaka nkaaba bukaabi butwa bwakyo obwo bwa mmese bwali ogenda okwettisa neetegese bulungi nnyo munange nga nzijjako bintu nga njatuza bulokozi ku geeti awo 2:14 haleluya mukama nga amala okunjatuza obulokozi nga ntwala mu bapya nga nkwasa omusumba oyo munyankole so musumba oyo neerabidde erinnya lye oyankwasa naye yakubanga nnyo omwana we oba omujjukire yayambala naye yali mukaawu nnyo yalina obukaawu era twatuuka mutuufu mukama yategese ekigambo ekyange n'agamba nakuba omwana wange katemutte neekuba omwana naye nga ndi mulokole nno mweno mubakuba temuli nga obukaawu bwe nina omwana ne mukuba naye nga gyenkoma omukuba gyakoma okola ki okono omusumba oyo yatugambanga nnyo ekintu musumba munyankole muwami muwanvu erinnya ndyerabidde ne musumba byaka naye ne musumba Edith by then yalinga mu bapya
musumba Edith nadda nenetipa ku musumba Edith banango oyo yanfukira mama musumba Edith nambulira musumba Edith nambeerako omukyalo oyo mama ddala amena yatugasa yafuuka mama nga tava ku simu yange tewet era mu butuufu omwami yannoonya ekyalo kyonna kuba nasula olwo basomesa biyingira olwo nkyuka omutima olwo nze abadde alaami mukoma wa musumba Patricia kuba naye yali yanjandaze okwagala bambi olwo nfunye omukwano alwo akaseera weetaaga nga weetaaga omuntu akusekera kati naŋŋamba kakati wazze otya wano nemunyumiza omukyalo oyo by then yali akebera nsawo nga muntu wa security nga talina musumba naye kati mukama yamuyimusa musumba mulamba wano omukyalo oyo naŋŋamba kakati ennaku z'omaze wano tuli walifunyeko okulya naye n'ekirala ombantu bo bamanyi nti oli wano ne mugaa ate bamanyi nze nabadde ndaga walala gye ŋŋenda okwettira omunnazaaleesi olina amaanyi olwaleero kati tulina muntu gwe bayongeza emyaka munnange musumba Patricia nga ŋŋamba kubira omwami ye yampa essimu musumba Patricia nze kuba saayina simu nganjire sirina kye nalina okujjako obutwa bwange ndowooza n'olugoye oluwanvu lwe nali njagala okuganfiire mu kitiibwa kaneeteeseteese bulungi nnyo nga yambala olugoye oluwanvu luli mu nsawo nali manyi ngenda tutuuke wa Leira twebaka ekiro nfulume mugayo bangendako wano nga naye nyambadde olugoye lwange olwo ye yajja okuntwala nga mpulira gwe njagala munnange ng'omwansumba Patricia mukyalo oyo nga mpa simu nga nkubira mwami nga mugamba gyendi naye nga nnoonyeza Kampala yonna agenze wa mukwano gwange akamala ennaku mmeka wano lumu biri mama ategedde bali ne brother wange batambula Kampala yonna banoonyana olw'eddaame linamulekera ng'awunze kata akoone n'abantu ng'avuga nnoonya naga omwana aba naye yakubira brother wange n'amugamba ddaani kale omulina ye n'agamba tetuli naye n'agamba nfudde n'amugamba omukoze eki nga naye talina bw'abitandika banyumiza nti yategedde kino kiri nga talina bw'atandika bannoonya emmotoka n'esika neggwamu amafuta nga naye tamanyi nti bakyama ne ku petrol station ne banywa amafuta nga ali ku kimu buli wamu waawulidde paka we yakubira Leira n'amugamba nti nali namugambako ekifo ekimu naye simanyi oba gyali bali awo musumba oyo Patricia yampa essimu nenkubira bange nemugamba nti ndi mutundwe ku Christian Fellowship ku church ng'olwo obukaka mu buzze olwo nvudde mu bapya nsomeseddwa musumba Edith yankutte mu kifuba ansabidde omanyi balina engeri gye basabiramu abapya abo nga bamaze okubasomesa ne babawa that comfort olwo nendyoka mubuulira gyendi olwo nemanya ekifo ekituufu netandika okulwana olutalo olw'omwoyo olutali lwa mubiri omutima ogw'omutuukirivu Zabbuli gweyogerako 10:12 olunyiriri olw'omukaaga tikubanga omutuukirivu taasagasaganenga emirembe gyonna omutuukirivu anajjukirwanga ennaku zonna ezitaliggwaawo olw'omusanvu taatyenga bigambo bya bubi omutima gwe gunywera nga gwesiga Mukama omutima gwe gutereera taatyenga okutuusa lwaliraba byayagala nga bituuse ku balabe be olwo mukyala Ssejjabbi ova mu bapya ng'omutima gwo gufaananye nga Zabbuli 10:12 ng'okkakkanye mutima guteredde ninganga kwegamba atikuddwako eguva eddene nga mpulira saagala nakuva wano naye ng'ate baŋŋamba ti engeri gye walese eddaama olwo mbanyumiriza naye mwemumanyi ali wano nedda nembabulira bulungi kuba musoma Patricia yayita abasumba n'agamba mukazi tumusanze n'obuto agenda kwetta nantuuza nambuulirira nanjatuza obulokozi ye yanjatuza obulokozi omukyalo amina naŋŋamba tugenda kwatula buto obulokozi nenjatula obulokozi n'amala omukyalo n'akwasa musumba Edith musumba Edith yali ali mu bapya omwaka ogwo ng'ojjukira bulungi omukyalo oyo yaliko oluyirundu nga newe mbeera ewaka nkubira mwana wange oli otya ate oyamanya nti omwami wange musoga naŋŋamba okuva leero ndi mulamuwo
mwami Musoga ate temugenda kwawukana nangamba kakati wasiibye leira yagamba n'osiiba n'ogenda mu kusaba kakati ate mukama akugiddeyo amazima ate kakati ate oyagala obisuule waatoofe katonda yayagadde kulaga kati atoofa ekigenda mu maaso bannange okuva olwo n'enjiga okulwana n'enjiga olutalo n'entandika okwagala abalabe bange omukyalo yankubiranga nanvuma buli kivumo kyonna olwamutegeera olwo bw'omutegeera akatambi katandika buto n'omwami okumutegeera ndowooza omukyala bwe yamanya nti yali tamanyi n'omukyala oli yali tamanyi nti eno waliyo omuntu kubanga ye olwamuleeta bamuteeka mu maka amaka gaalabamu ebifaananyi ebyali eby'empeta alabamu ebifaananyi eby'omwami owawaka alabamu ebifaananyi eby'abaana ataali nabo oba okitegeera bagamba nga ye alaba titeri muntu mulala yenna yalina omusingi ng'ate oli amulimba bw'aba azzeemu nga nange annimba bw'aba agenze eri omukyalo oli yanneetondera nga maze nga ŋŋonze n'osirwala nga ddadi bw'agamba tunaatuuka waawe tulabe engeri gye wasirwala tutuukawo olosooka ombulira omwami akunona wano emutumbwe munange omwami annona emutumbwe ng'ate yannona n'emmotoka ye wano musumba Patricia n'amumpa nga ng'amutwale naye muwenga time ajjenga wano asobole okuddamu amaanyi olwo bw'omulaba tomulya bunyama nabadde bankwatako omutima guteredde ne baŋŋamba nti kati ogenda kulwana olutalo ate naffe tugenda kuba naawe ogenda kulaba oyo gwolaba agenda kufukamira mu butuufu kyamala nekituukirira nze mbadde ngamba nti bwoba ogenda kwewa obutwa omusajja n'akiraba agamba bugambi olika mumugobe ngutwale butwa naye nga ku bukaawu bwa maama wange nazaala omwana asooka nga ndinsambye awo banongosaamu omwana naye nga tasobodde kusembera inchi ku woodi mwe nali ku lw'obukaawu bw'abazadde bange ng'akimanyi nti embeera weetabukira yawedde kubanga maama wange yaliko magye n'afaamu bakojja bange bonna bamagye yakubanga akafaananyi n'akoolezaawo waliwo enjawulo y'okutya n'okurespectinga waliwo enjawulo y'okutya n'okurespectinga ate omuzimu gw'obwenzi tegubiraba ebyo katukomewo tugenda koma mu ddakiika ntono nnyo tuwulire tukyagenda mu maaso ekyawandiikibwa musumba jjajja kyagambye kiri mu Zabbuli 112 olunyi lwa 6 n'olw'7 tuyingidde wano omutima gukyuse tulabe omutima ogw'omutuukirivu gulwa nga tulwanidde mu mubiri tugenda kubanga tukoma mu ddakiika zaffe eziddako mukwano tovaawo tula butuuzi ntende